Waliwo akabinja mu baganda baffe ab'eddiini ey'Obuyisiraamu ate nga ka ku ntikko akeefudde ndiwulira. Omanyi ekiwuka ekyo kye ndiwulira? Lwabanga omulimi agenda okutema kasooli, ndiwulira oyo alemeramu. Ne bw'atandika okulabika nti amuggyako ekikuta, era ndiwulira alemeramu mpaka ndiwulira bw'afiira ku muliro. Kati ne baganda baffe bandibanga ebigambo bya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa byayogera n'ebikolwa byabaddenga abalaga bulijjo nti tabaagala, tabaagalangako, talibaagala, kubanga tebalibeera bamu ku ye, babadde babitekinga for granted. Omuganda ayina enjogera egamba nti k'onooweeka tokalinda kubuna ttaka. Era omuganda ayina enjogera egamba nti linda kiggweyo yafumita mboobo. Engero nnyingi nnyo bwe ntandika kulambulula nga ndi mu kurifaaringa ku baganda baffe bano, tetujja kumalayo. Abajjukira obulungi abantu ababadde prominent mu ddiini ey'Obuyisiraamu bangi bakwatiddwa, bangi battiddwa, bangi baggaliddwa mu makomera, abangi ne bajwetekebwako okubeera nti bali mabega w'obubinja obwabayeekera naddala ADF mu ggwanga lino Uganda. Ebyo byonna nga tebinnaba kugenda wala, bbanga ttono nnyo wiiki ng'emu n'ekitundu erabika n'okuwera tewera, Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yayogerako eri eggwanga, era mu bigambo bye yanokolayo yafundikira akalaatira baganda baffe abo bali mu ddiini ey'Obuyisiraamu nga ye bw'atali ready kukwata ggwanga kuliteeka mu mikono egy'ebyo bye babirivingiramu ng'abali mu ddiini eyo. Era yayogera ebigambo bingi bye tutaali yagadde kuddamu oboolyawo kuba bannayuganda abaabiwulira mwabiwulira. Naye njagala tuddeyo ke mabega mu byafaayo tutunuulire abakulu ab'enjawulo babadde nga bajja battibwa, kutandikira ku Sheikh Nuhu Bate Muzaata, oyo ye eyagaana okudayininga ne gavumenti kubanga yali alaba nti abamu ku bamufuti baali batunda eddiini eri gavumenti ate nga be balyamu baganda baabwe abali mu ddiini y'emu olukwe. Ne batuuka n'okweyawulayawulamu n'abantu baabwe, era olumu obawulira nti ndi wa Kampala mukadde, omulala n'akugamba nti ye w'ekibuli, era n'akulaga nti ow'ekibuli ne Kampala mukadde tebakwatagana olw'ebintu ebitali bimu. Naye ate abantu bano tebakoowa kweyuna eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Bino we mbyogeredde ng'omukulu ono oluvannyuma lw'ebigambo bye yayogera luli gye buvuddeko ng'ayogerako eri eggwanga yabakoowodde mu meeting eyakafubo kuba amanyi amaanyi ge balina, amanyi ne potential ne capability gye bayinza okuteekawo. Bwe babanga ebigambo bye yayogera luli babiwadde obudde ne babireflectingako. Kati abantu bano naddala abakulu mu ddiini eyo bangi abaguliridde n'abaleeta ku round table ne babaako ebintu ebimu bye bakkaanyaako, kyemuva mulabanga waliwo n'omweyavaayo n'agamba mbu yatuula mu mmotoka ya Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'alabanga atudde mu jjana ey'oku nsi n'ajulirira n'obutatuuka mu jjana eri gy'atalabangako, ng'agamba nti mu mmotoka mwe yatuula mwe yatambulira yalabira ddala ng'ali mu jjana. Then ne neewuunya omukulembeze ow'eddiini ow'oku ntikko ng'oyo okuvaamu ebigambo ebifaananako ng'ebyo. Bannaddiini bangi baluguliddemu obulamu olw'okubeera nti boogera ebigambo ebikontana n'enkolagana yaabwe ne gavumenti ya kuno, kubanga gavumenti ekimanyi bulungi nnyo nti bannaddiini abantu bangi ababiriviingiramu era ne bye boogera bigattako ettoffaali ddene.
Mwami Yoweri Kaguta tibuhaburu olwaleero afuba kukakkanya maanyi ga ddiini ey'Obuyisiraamu kubanga amanyi bulungi nnyo nti bamalirivu ebitagambika. N'oluvannyuma lw'okwogera ebigambo bye yayogera luli yali akanyuga jjinja mu kisaka alabe bwe n'abagambako nti ebya shaliya yaabwe mbiganye. Banankola ki era banaŋŋamba ki? Nkiwa abadde atandikiddewo okufiiringa impact ey'ebigambo by'ebyo bye yayogera kwe kubayita mu lukuŋŋaana. Agenda kubawaayo ky'abawa nandi kiyakibawadde dda okubalimbalimba okuva ku mulamwa ogw'okwerwanako okuweebwa ekitiibwa mu ddiini yammwe n'okukiipinga valyu ey'eddiini gye mulimu. Baganda baffe abaatufaako ba Sheikh Nuhu Batemuzaata baali balina values kwe bayimirira nga tolina nawe otandika kumugulirira kuva ku ddiini ye. Naye bano abaliwo omulembe guno beerabira nti omuntu gwe beekubako ate yafuba kubeegobako abeetaaga lwa kubeera nti ayina bye baagala bamuyambemu. Ekyokulabirako akimanyi bulungi nnyo nti bw'akwata bamufti bw'akwata bamasheyi bangi n'abateekamu obutitimbe n'obutitimbe bagenda kumuyiggira akalulu okutandikira ddala ne mu mizikiti gye babuulirira abantu. Buli swale egenda okubeerangawo bagenda mekinganga shua nti eyitamu okubeeranga akatuuti ky'ova olaba nga bamasheyi abamu beeyongera okkulambululira n'okkulaga obulungi obuli mu gavumenti naye ate nga bamasheyi bannaabwe abakwatiddwa ne baggalibwa mu makomera tobabala. Bamasheyi bannaabwe abakubiddwa n'emmundu tobala. Bamasheyi bangi abatemuddwa ne babajweteka gw'okubeera n'obubinja bw'abayeekera tobala. Naye nga tebakola buyeekera wabula nga beeraliikirira olw'ebigambo ebiba bibavaamu. Bangi baweereddwa obutwa era ne bafa nga bamuzaata. Bangi baweereddwa obutwa era nammwe mukimanyi bulungi nnyo. Waliwo muganda waffe eyatufaako gye buvuddeko yaweebwa butwa, yaweebwa emimbiri mu Parliament n'etwala ebbanga ng'emubonyaabonya mpaka haji oyo bwe yafa. Ow'emakindi enkiwa mwenna mumutegeera bulungi. N'olwekyo abantu bangi bafudde mu ngeri bw'eti ey'ekyoyonoonere n'ate n'olaba ng'era abaganda baffe abasiraamu abali mu ddiini y'emu baganda baabwe abattibwa ne bagenda ew'omutemu abatta okubamalawo. Muliyiga ddi? Mulibonerera ddi okutegeera nti omuntu gwe mufuba okukolagana naye oba okudiringa naye tabaagalangako era talibaagala? Kyangu nnyo okukuwa obutitimbe n'obutitimbe naye n'akulekerawo gaapu ey'empeera y'obutitimbe obwo. Ky'ova olabanga bangi muwangudde akatwa, atawangudde katwa yewangulidde bunduki emundu, atawangudde emundu yewangulidde obubenje, yeyengeri kati gye babattamu. Buli muntu yenna akoledde Yoweri Kaguta tebuhaburwa mission. Mission yonna muganda wange empeera egenda kujja mu bungi. Therefore baganda baffe ab'Obuyisiraamu abakyatembeeta gavumenti eno era ne mugyekubako, mutunuulire ebibi ebituuka ku baganda bammwe mulyoke mu reflectinge mulabe nti mwe ebifo ebyo bwe muli bivaamu ne mulekeraawo okutambulira mu bugombe mulibeera mutya? Obulamu bwammwe bulibeera butya? Mulibeera sikiwa nnyo nti nammwe obulamu bwammwe tebugendagenda ng'obwa Sheikh Nuhu Bate eyaweebwa obutwa ng'ate ddiirwa egambibwa okubeera nti yayita mu mukyala we? Baganda baffe basheyika moga n'abalala baggaliddwa makomera, abalala battiddwa, ebyo byonna temubiraba? Mwe mulinyiga kodi? Bannayuganda mwetaaga punishment ki? Mwetaaga kukuula mu njala? Mwetaaga kulaba nga baganda bammwe baba beheadinga? Mwetaaga kulaba nga simanyi punishment? Kubanga buli kibi kyonna Yoweri Kaguta tibuhaburwa afubye okukitukola naye tulemeddwa okutegeera nti tatuwagala, tatuwagalangako era talituwagala. N'obalaba nga banekaanekanye mu makanzu bakute kubo ne boolekera balidde ku mmeeza yemu n'omuntu abatta ne weewuunya
bantu chibe tudiringa na baba kulu dala miaka. Teba vali uinga chichigenda kudakolu na kuruancha. Kambere nebigambo bitono nyo abankumire. Tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi wedduwa. Olumu okunyigo kunji bokulaga mu bantu ate kiba kibi. Kati engeri jende ntindi munyive liba ganda bafukula gana ni government inga ate yebata yeba jwete kako guobu yekera. Awachibale kede ababeta. Sheikh Ashraf munonye koku namba yoweri yao akulombere duwa bulichimichi jakubera nga chiterero. Olibweru wagwango ba Uganda bijakubera nga bigwa. Rugababa mpere virunji ebikiro bugurubwe gongolo ne umuji ya kadata abanyongerele uo lufukunya. Nyamboge nde kumukono ugwadio gwatana bachikola. Otapingeka button ya kakared ya kalike chigambo subscribe. Ugateko ne notification bell. Ekuyamba konti buli video yonaje tekayo wajifunira uovo nambiro. Mubere bulunji mweraba.